tutya mujebaliko ejalero za Salina Sif balamu sako nechamuse chenja uru assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mwebali nyo kubanga mugo vedela Uganda lifestyle kakati polisi kakasize kuti abantu wano kuli headmaster kwa sate mpozi ne warden obesomero eri akutomuliro abana banane bafilamu na basatu ni wagende ya kuvune bano bagambye nti wabaddewo obulagajjavu songa ate government obekitongole kya Uganda Communications Commission kiwadde obujulizi obulumika Pastor Bujingo nti ono ayinza okuba yeetaba mukolo gw'okwanjula ekimenya amateeka era buno ewadde male mabirizi olukooti yenaasalawo oba ddala kituufu Pastor yawasa oba nedda kakati nno mujukira bulungi nnyo kunakola omukaaga essomero erya Newcrest Junior lyakwata omuliro era ekisulo ky'abaana abawala kusaaza ali mwenda n'ekitundu ez'ekiro kyagenda maaso n'okubanga kikwata omuliro okakananga abaana bana basiriiriddemu kuno tekwalina kujja basiriiriddemu beyond recognition kugamba nga tebakyategeerekeka era bwe bati ate abasatu ne babanga batu waliwa biwala takange mbela sinonji. Chamukisa mulungi nti waliwa bata asibwa. Ila bano ne basimatuka. Banji nyo bata asibwa. Kwa hitso chabana makumi ya tanu basatu. Ni wakubade ukusinzira kuripoti ya polisi. Bala ganti bano waliwa congestion mchisule echo. Abana bali basula kumo kumo. Atengo utanda wadeka. Bantu basula kwa basatu kasatu. Songa ate mumateka amajja wa mkulambiko kujia. Wakili kadeka kaino okuba abaana babiri ne nkubo zino okubanga ate mpozi zibangazi polisi byegamba nti bino byonna okusinziira ku mbeera eyabadde mu kisulo kino byali tebyatuukirizibwa era nga kye kyaviddeko kubanga abantu baziyira oba abaana bano baziyira n'okubanga ate mpozi baali tebalina ngeri gye bafuluma mu kwetaasa kibambulira olw'embeera y'obufunda n'omujjuzo ogwabadde mu kisulo kino era wano bakutte ne warden oba omu kwaba bagenda maaso n'okubanga attempts basula kusomera wano n'okulabirira attempts abaana bano nga bagamba nti wano wabaddewo obulagajjavu olw'embeera abaana bano gye babaddemu yadde nga bannaye bakoze ekisooka okubanga bataasa abataasiddwa naye ate nabali abafudde kibadde bakulu nnyo ensonga lwaki nabo bakwatiddwa ahead teacher ye za toyinza kubuza lwaki bamukutte kubanga muna ebino byonna yaba bivunaanyizibwako era bano balina okubanga banyonnyola nnyo ku ngeri abaana bano gye badde basuzibwamu bana ekikwasa ennaku omwana myaka ebiri atudde waka tuli mu kulwana na kirwadde kya COVID-19 omwana azeeyo ku ssomero ayidde omuliro kikwasa ennaku era oyinza okuloza nti bannaye omuzadde ayinza okubuza lwaki nze omwana yali sigadde waka ebigambo bingi nnyo ebiyinza okubanga byogerwa mu mbeera eyo naye ng'ekikulu ate munaye bya Katonda ye bw'ati ayina engeri gy'abikolamu naye ng'omuntu ayinza okwebuza lwaki nze omwana wange yali sigadde waka kale nadde sigenda mutwala nadde ngenda mutwala atamwejja ebigambo ebifaanako bwe bityo bisobola okubanga bijja mu bwongo obwo naye munaye Katonda bw'atyo naye waka afunirawo obuzibu nawa ne mbuliri newa so oloza nti bibaawo naye ate nga si kyangu kukirowooza na kukiteeka muntu kakati okusinziira ku Fred Enanga ngonono ye mwogezi wa polisi agambye nti bano bakwatiddwa batandika okubanga banoonyerezebwako n'okubanga attempts babulizibwa ku bulagajjavu negligence kwegamba ku mbeera eyabaddewo wabaddewo obulagajjavu n'okuba nti wabaddewo kwegamba obutafaayo okutuuka abaana bano okubanga attempts bafiira mu njegeeno kale nno ebisulo by'abaana bino okubanga byegenderezebwa nnyo nga bw'okiwulira era n'okubanga attempts abaana bano nabo balina okubanga beegendereza ensula gye basulamu otherwise atomanya kiddako eri bulamu bwa mulala ate tomanya kiyinza kuddako gasobola okuba amasannyalaze gusobola okuba omuliro gasobola okuba akabiriti esobola okuba kando kyonna kye kiri naye tulina okuba abeegendereza ennyo newakubadde ate n'ekyo ky'amasomero nakyo kyaliwo ko twakimanya naye tusabe nti ate tekisobola kubanga oba tekiddamu olw'embeera ate gye tulimu ekyalimu ebiyongero bingi
tulimu COVID-19 kwe tuvamu ate tuddamu bomu ate tuddamu binja butema bantu bijambia ate tuddamu mu smachi taba sirikali kakati ate tuddemu chocha masomero ebintu bizo koza nti tebiuli kabulunji mu matugo omuntu yena net sabe bireme kubanga ate biyongerayo okusinga wano kakati ngavudde ye tujja kuongera kubanga ate mpozitu bawa polisi yena bezudde ku church avudde ko omuliro kiki ate mpozi nebirala nga wezo kubanga obitegeera ku report eyembeera bweti kakati ayo ngavudde yo pasalozi ya Bujingo kanga bimono nekede oluvanyuma lwa UCC ekitongole kivunaanyizibwa kubanga ate mpozi akirondoola ebiweerezebwa ku mpewo z'emitimbagano gyonna n'emikutu gya TV radios mu ggwanga akyavuddeyo ne kibanga ate mpozi kiwa malema bilizi lawyer ate mpozi obujulizi bwe yasabye bamuwe oluvannyuma lw'okuba nti no yadde abwetaaga mu musango oguvunaanibwa Pastor Lucius Bujingo gwalina okubanga yewozaako okusaate embuzi n'omukyala Susan Makula Nantaba banono nga bagambibwa nkuba nti baakola omukolo gw'okwanjula mu bumenyi bw'amateeka era okusinziira ku mbeera eriwo ku lunaku lugenda kubeera lwakutaano ng'ennaku z'omwezi 21 we batyo wali entebe lwewagenda okubeera omusango guno okuddamu okubanga ate embuzi guwulirwa malima bilizi mwalumiriza Pastor Lucius Bujingo nti yayanjulwa Susan Makula Nantaba ngenda kusomweza musavu mwezi ogwa December katabi kakati UCC yamuwadde akatambi ko mukolo ngabwe gwalagibwa ku social media kakasanti abagula bamwagula ba naye UCC ngaye vunaizwa kuwezwa ku mpeo wetyo ati ebikwasiza malema bilizi ajje mu bujulizi oba atwale ngo bujulizi alumirize omuntu naye gwalumiriza ntiyaza omusango kakati okusinziira ku ebyo tulindirira kye kigenda okubanga tempo kiva mu kkooti ku lwokutaano nga 21 omwezi ogwa January zesalina sifa kumanda kumira mpira mwebali nyo kubanga mugoberera assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.